Baby,
I
I'm not afraid.
basobola okujja konsati yange. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale kunaga mukwano bakyali bange neyanza nnyo neyanzege. Mukama mulungi, mukikoze, muswaziza ba haters. Simela bogera ba haters bambi mwebale nnyo mwebale ddala. Njagala okurecognizinga kyali wange bamuyita Mathias Mugema Blood okubye surprise mwana. Omusajja omuntubireko mbugalo. Omusajja oyo abadde yakava wano ngazeeye waabwe eri mu America naye bwe yategeera nti azinoonya alina konsati yankubye surprise oyo yakomyewo ajjanabe. Omwongere obugalo bwamaanyi. N'abalala mwenna abalimye ennyonyolwa okuba konsati yange bambi mwenna mbeebazizza nnyo mwebali nnyo mwebali ddala. Njagala kwebaza Haji Sadala owa Kalangala, MV Kalangala. Omusajja ono amuyimbira akayimba bakayita Sadala. Okumanya nti musajja wa amaanyi akayimba nakakola ne nkamutwaliranga surprise. Bakayita Sadala bwe yakawulira Haji n'angonomulako ekirabo ekinene we ddu. Haji neyanza nnyo neyanza nnyo. Era nga twasobodde okufuna kapiteni omukyala omukazi asoose mu Uganda okuvuga meeri. Yimukamu obubire ku batuuze. Yimuka obubire ku batuuze. Oyo mukyala alina ensonyi munaamusonyiwa za kika. Njagala kwebaza Haji wange. Haji ne. Njagala kwebaza Nyeko Derek MP zake. Njagala kwebaza Nubian Lee n'omukyala we bambi mwe bali kujja kubeerawo. Kwe sinabagulaba naye aleo sinamukabako Haji osinyonyo kyeyo Haji obusungu bwaki Haji Sadala kansembere kansembere banjoki bangi nnyo basponsors bange mwenna njagala okubeebaza Galaxy FM Zina Capital FM CBS amagye yaze nago mulengera awo mu nsota njagala okwebaza SG Lewis Rubongo ya Sebo webale okubeerawo mu kizimbe abalala bangi nnyo nkyabeebaza ne katika tugende mu maaso akayimba akaddako nkabaweereza mwenna Thank you.
Yeah.